Amawulire family. Honey. Ugamba chimuzukuru. Honey. Ono si aniwo. Ono jejewe. Odoti sachi. Yogera! Mbu jati sendere wanono. Wano jangu. Mbulira odoti sachi wano. Yogera! Njagala honey. Ani amumanyi bulungi nti yaze mu kyalo waabwe. Ate bajja mu kyalo batayagala musinyikira. Njagala kuddayo waffe. Kakati genda ewammwe. Ate honey wange. Simuleke eno. Omanyi oba okola? Yingira wali ondeetere emmese enjeru. Yanguwa. Tukolete emmese enjeru. Genda mu kikundi ky'ekisomo. Kakati katukukuleko. Muleke kibooko eyo. Ani, baby. Wanji. Ate olagawo. Oli. Nkona ubadde. Oli abata. Ayogerera wano mukwano. Ndako. Ate ani abadde ayogera? Ono. Ani? Ono. Ani ayogera nawe nga simulaba? Kakati baby. Eno ye waffe ddala. Kati kambuzi onozaalira abaana bameka sweet. Onozaala tozaala? Onozaala? Kale kati jangu kulambuzeeko ku kyalo kuno otegere ebintu byako engeri ebimamu. Naye otidde nnyo sikutegedde embeera ki ebaddewo.